Essomero lwa Malenge Primary School erisanga bamugombola ekitanda mu district y'Bukomansimbi kigambibwa nti wano abayizi basomayo omwezi gumu ne basindikibwa mu lumu lw'olutali lugere oluvannyuma lwa kaabuyonjo y'essomero okugwamu omukulu w'essomero Diana Nakate kwe kusalawo bawummula oluvannyuma lw'okukitegeeza bekikwatako ne batafaayo. Abantu beewummuza dda kalenda bo baagisazaamu dda kati omwana anaasoma atya ninga ate abantu bano bafuna omusala gwa gavumenti. Bw'otuuka ku ssomero lya Kayanja Church of Uganda Primary School omukulu w'essomero ebizimbe abaana bwe basomera ebipangisa bamusiga nsimbi ne bassaamu essomero lya secondary eriyitibwa St Edwards kyokka nga nalyo lirimu abaana bana bokka nga ebizimbe ebyasigalawo ebimu babitereka mu nku. Bino okubawo kiddidde abatuuze okwemulugunya ku masomero gano ng'abakulu b'amasomero bawummuza abaana ng'ekiseera ekinnatuuka ekya student centre wa NRM Shafik Mwanje asobole okukakasa embeera eno ng'ono bw'atuuse eyawamu yabadde yeggulira so nga awalala wabaddewo baana abali bubazi nga tewali yadde ekiyitibwa omusomesa. Kibi nnyo eno enkola tetugenda kugigumiikiriza era nsaba abakwasaganya ebyenjigiriza Bukomansimbi mu ggwanga ministry njagala etunulire ensonga eno. Ono atuuseeko ne malwaliro ng'alambuziddwa abatuuze ng'asoose ku ddwaliro lya Kitanda Health Center 3 nga wano ku basawo 15 asanzeewo babiri bokka abamutegeeza nti abalala basula Masaka tebazze olw'entambula embi wadde nga abalwadde babadde bazze mu bungi ddala. Eddwaliro lino lirina ekitanda kimu kyokka era nga wadde kigenyegenya kyeyambisibwa ku bakyala abazaala ate baleeta n'omulwadde ali obubi ng'eyazadde bamuggyako. Okusinziira ku musawo asangiddwawo Nankunda Isirairi ebyobujjanjabi bibi ddala nga n'ebyuma ebikozesebwa mu matente okubifumba bakozesa manda n'amafuta ng'oluusi biggwawo ne basigala nga tebalina ssonga n'eddagala lyennyini tewabeera. So n'osanga tutawaanyizibwa amafuta nago singa tebatufunye nga gundi oba gagaasi. Embeera eno esangiddwa nga y'emu ku ddwaliro lya Bigasa Health Center 3 nga wano abasawo banna bokka be babaddeyo ng'abalala bagenze kuziikirako munnaabwe abadde yafiiridde omwana era nga nabo abalwadde basangiddwa nga batudde ate bamanyi kiddako. Ssentebe Shafik Mwanje embeera eno agambye nti bajja kugikkiriza mu kitundu ng'abantu babonaabona bwe bati era n'ategeeza nga bwe bagenda okuwandiikira bakama baabwe waggulu nabo bajje beerebere ku mbeera eno era n'alayira okuba nga tewali muntu gw'agenda okuttira ku liiso. Kibi nnyo era siri musanyufu naye ngenda kuteeka mu nkola ensonga zino nzituuse eri bakama bange. Dick Mutebi yakusakidde gwe mu Kulabukedde TV.